Katonda alina omulimu gwakukozemu kasookedde obeerawo. Omulimu ogusooka kukuwonya. Haleluya. Kukuwonya. Abantu abafa lwe wazaalibwa, abazinga bafa, abazinga bagenda, weewuunya. Motoka gye bavaamu gy'oyingira. Nave mulaga eyo nga mutabani wange mukabataala mukulu wange ng'afunye akabenje. Naye ngenda okutuuka mu ddwaliro nga bamusazeeko omugulu ogw'oludda olwa ddyo n'omukono byombi bigenze ng'asigadde mukongole nga bw'okongola enseenene. Naye ate mbanene bambulira omulwadde omulala olunali mulago omulwadde omulala ali nsambya ali bubi ate nga naye baga musuma jangu osabira omuntu ono afa. Nenfuluma ng'emmotoka jjaamu ali awo muyiririvu ate nange nenkola ekyobumagalavu kyekimu nenenya booda. Oli yafudde abonaabona lwaki nange ningenda ku booda. Niwe ntuuke ni Mukama muvuga mpola oli bamukongodde dda ntwala mpola. Katonda ali mu bizinesi y'okutuwonya. Amina bannange. Agamba era oyo amanyi ndi mukuuma ali mu bizinesi yakutukuuma. Haleluya. Kambategeezemu abatudde wano egy'emyaka gy'olina Katonda akusaasidde busaasizi. Obutwa buwaakali ako naye yabukuwa yeewuunya obuwangaazi bwo. Kabunyedde kati tagenda kukola ki? Oyongera kubeerawo. Abantu abasindiikiriza olumbe ku kikakyo lubaale amayembe ebiteega basindiikiriza kasookedde bituukawo byafuuka useless. Waliwo akuuma. Haleluya. Leka kulowooza nti abatemu bano bonna abatta abantu abakuba amasasi gwe tebakumanyi. Bakumanyi. Katonda ateekawo buteesi bukuumi nga gwe togize eki. Awo lwatu nava kubuulira wano nengatta abagole naye nga ngenda kuziika Midiyaana. Bwe nafuluma nenyingira mu mmotoka abagole leka bakuba na bifaananyi nenziruka balina okuziika ku 8. Naye nga tuusa wakatikati awo nali nakafuna emmotoka yange mpya yange ya bwannannyini. Mmotoka mpya nenyumirwa nensowola twabonaabona obwedda. Neteeka omukono wano ku ddirisa ndi mukyamu si yange. Naye bwe ntuuka awantu simanyi kyajja ekyo nakati sikitegeera. Nenyiga akapeesa endabirwamu neddayo waggulu. Just mu kaseera kennyini ng'endabirwamu yakatuuka waggulu kiina ekikuba endabirwamu atu ne tusiba tuti nga buli batulaba omwana adduka. Omwana yakasuka ejjinja n'akuba emmotoka yaffe wentuulidde ddala myaka mingi nga nkyaweereza kuba Ssaabalabizi myaka mingiko. Naye ekinkyantise bwe tufuluma ng'omwana omuto abadde akuba kimbwa ebadde etutte ekikifi kya mbizi kati kugenda sina connection. Bwe tumuuza omusajja alazeewa nti atuse naffe tetubadde tetumumanyi. Njagala kubuulira kino ejjinja eryo lye baakuba ku mmotoka yange kati emyaka mingi egiyiseewo ku raaka eyo tevangawo ne leero. Question. Singa lyakwata feesi yange ani yanyiga akapeesa kano ku tayi kuki tayi nenyiga ekintu ekibeera ku mmotoka paka kati ne bwe tugikolako byonna nze ndowooza nange banenkozeeko bangadde nolowooza naye Mukama akuuma. Haleluya.